Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mbalamusizzaako bassebo ne bannyabo. Amannya Hajati Lukaya Naggujja. Nsanyuse nnyo okubasiŋŋaana, nsanyuse nnyo mwenna abampuliriza bassebo ne bannyabo. Nze wano ng'ensonga endeese y'amaka ya bufumbo. Ssenga Naggujja, Hajati Naggujja, nkola ku nsonga z'amaka. Nkola ku nsonga z'amaka eri omuntu agenda okuyingira obufumbo oba omuntu eyayingira edda obufumbo. Ntereeza ensonga zonna mu maka, naddala mu kisenge awo. Eri ggwe wenna ateekateeka okuyingira obufumbo oba aluddemu, maama, taata, nkwetaaga. Era nsaba musembere kumpi, abadde asituka otuule, tubeeko ebigambo, ensonga ze tugenda okuba nga tutereeza mu maka. Hajati Naggujja, amaka gaffe gabeeramu obuzibu bungi ate nga galimu n'obwangu, naye mbeerawo okubeera nga ntereeza ebiba bigaanye mu bufumbo awo, naddala ng'abakyala. Oluzzi lwaffe abakyala tuyina oluzzi, naye neesanze ng'ensangi zino abakyala oluzzi twalulagajjalira, oluzzi twalugayaalirira, oluzzi ne luzika ekkubo erirutwala, oluzzi lwazibikira, oluzzi emirandira egyabeeranga ku luzzi gyabanga emirandira ebiri nga giyambako okukwata kasasiro yenna, embuyaga n'ebirala bingi. Okubeera nga emirandira egyo gyatuyambanga ku luzzi lwaffe olwo okubeera nga tetufuna buzibu. Naye twesanze ng'emirandira abakyala twagiragajjalira, n'omukyala yennyini abeera ku luzzi ne tumulagajjalira. Awo nno we twamulagajjalira n'akola obunyiivu, n'akka wansi n'abulirayo. Kati ng'omwami ne bw'akwata ebidomola n'avuga akagaali ke n'agenda ku luzzi akime amazzi, agenda okutuuka ku luzzi akonkone ayite omukyala w'oku luzzi, ng'olwo omukyala yanyiiga n'akka wansi n'abula. Okugezaako okugamba nti asene ku mazzi, nga wamma oluzzi lwazibikira, ne luzibikira ne lubivaako. Kati ng'abataka bonna abajjanga okusena ku mazzi ago tebakyaliwo ku luzzi, baavaawo. Kubanga luli omwami bwe yatuukanga enswagiiro, n'abataka abalinaanye oluzzi baawuliranga nti waliwo atuuse ku luzzi. Naye kati byonna byaggwawo, byaggweerawo ddala, enzizi zaazibikira. Nsaba busabi abakyala mwenna mukwate ennamba y'essimu eno gye ŋŋenda okubawa: 0750 33 4 67. Bw'onookuba ku ssimu eyo, maama wange oluzzi lugenda kugogolwa bulungi, ludde bulungi nga lusanyusa omulabi azze okusena amazzi, ate naawe kennyini nannyini luzzi obe nga weenyumiriza mu luzzi. Oluzzi olwo lwabanga lulungi nnyo nga lugasa abantu abatuuze ab'oku kyalo, naye kati twesanze nga terukyagasa olw'obulagajjavu n'obugayaavu obuliwo. Abakyala, njagala tukube eŋŋoma yaffe eri gye baayitanga saagala agalamidde ku kyalo, olwo nga akutte ekitiiyo ow'enkumbi ow'akasero, ne tukka ku luzzi ne tulugogola, ne tuleka nga emyala gyonna gigogodde bulungi, nga ensulo zisobola okuba nga zigaba bulungi, ate nga n'amazzi gasobola okuba nga gatambula bulungi. Kale nno bwe twalagajjala abakyala, oluzzi ne luzikera ne luzibikira, ensulo zino tezikyajja bulungi. Waliwo ensonga lwaki ensulo tezikyagaba bulungi mazzi ago. Mwenna abakyala mbakoowoola mubeere nga mujja eri Hajati Naggujja Lukaya, essimu eri 0750 33 4 67. Byonna bijja kubanga bitereera bulungi. Ng'olina ky'obuuza ekikwatagana n'amaka, ekikwatagana n'obufumbo, ekikwatagana n'ekisenge, Senga Naggujja nazze kulongoosa kisenge, nazze kulongoosa kisenge ekyo tukitereeze kidde bulungi. Abakyala oluzzi lwazibikira, oluzzi lwayingiramu buli kikyafu eky'oku nsi, lwayingiramu olw'ensonga nti twalugayaalirira. Bamaama nvuddeyo mbeere nga mbataasa, mbeere nga mbataasa. Anti nnina ennaku nnyingi nnyo ennuma eri abaana bange ab'obulenzi. Bantuukiridde nga mu butuufu enzizi kati ze bagendako, enzizi nga zaayonooneka, zaafaafagana, ensulo zaakala, ensulo zaakala, tezikyafukumula bulungi nga bwe zaali zitambuza edda. Anti awo waliwo obulagajjavu abakyala, waliwo obugayaavu, emirandira twagivaako ate tetukyazibukula luzzi. Kati mbadde nkutegeeza gwe omukyala wenna ali gy'oli nti jangu nze Senga Naggujja nkwekwatireko n'engalo zange, nga bw'ondaba ndi mukyala mukulu, ne mukyala wa buvunaanyizibwa, nkukwateko n'engalo zange obeere ng'oluzzi olwo luzibukuka. Ojja kuddayo n'omwami anaakwata akagaali akwate ebidomola by'amazzi okugenda ku luzzi okukima ku mazzi, maama wange ojja kubeera nga oli w'amaanyi nnyo gy'ali, ojja kuba waakabi, olwo ojja kufuuka omukyala ajjudde mu bufumbo. Kuba nazze mbeere nga abakyala mbafuula abakyala abajjudde mu bufumbo. Waliwo omukyala ng'emirandira wagitandika naye ne gikoma mu kkubo, oba nga gyaliwo naye olw'obugayaavu oba obulagajjavu munnange gyaggwawo, kati tegikyasobola kukugira kasasiro oli na buli kimu kyonna, obuzibu ne bujja. Maama wange nze ŋŋenda okukukwatako n'engalo zange obeere nga ensonga zitereera bulungi. Tuyina endwadde ezirumba oluzzi lwaffe olwo. Abakyala nno endwadde mukkirize nti weeziri, oluusi eziviirako n'okuba nga ensulo zaffe nga tezikyagaba bulungi. Situka bunnambiro ojje eri Senga Naggujja, essimu eri 0750 33 4 67. Ennamba eya MTN eyo yeeri ku WhatsApp, WhatsApp namba era ojja kuba ofuna bulungi, eri 078 7 88 79 39. Eyo nno eya MTN 07 87 88 79 39. Eyo yeya MTN era ng'erina ku WhatsApp. Jangu ku WhatsApp ombuulire ensonga zonna obuzibu we buli. Nammwe abaami njagala nkufuula omwami ajjudde mu maka, ajjudde mu bufumbo. Nammwe muyina ensonga, waliwo ensonga. Era bwe ntuula n'abakyala bambuulira nti senga abaami kino, era nammwe mujje. Asitu gwe nnyini omwami ateekateeka obufumbo, tewandiyingidde kintu nga tomaze kufuna bakakensa nga Senga Naggujja. Wandibadde totandika nga tonnatuukako wange. Tuukako ewange nkunnyonnyola ensonga gy'ogendamu, nkutegeeze bulungi nnyo, ngikusomese obe ng'oganyulwa mu nsonga gy'ogenda okutandika. Naawe kyekimu ku ggwe omukyala, togezaako okutandika obutandisi obufumbo nga tonnatuukako wajja Naggujja Lukaya okubeera nga nkufuula omukyala ajjudde. Bannange nnina ennaku nti kubanga mutegeka emikolo, omwami n'ossaamu obukadde bw'ensimbi bimeka, abazadde b'omwana omuwala ne batuula ne basala ebintu era ne bategeka emikolo ne bakubira ne ku bantu bonna amasimu ne bakuŋŋaana, naye nga ensonga enkulu ate yo ne bagibuusa amaaso. Tusookenga kutegeka mwana ow'obuwala n'omwana ow'obulenzi. Omwana omuwala tumuteeketeeka afuuke omwana ajjudde, n'omwana mulenzi agenda okuwasa asobole okuganyulwamu. Asobole okuganyulwamu. Omwana watya obukadde bimeka bireese buli kintu ebiraba abisombye, naye ng'amazima ddala okutuuka ng'omwana omuwala ali zero, ng'omwana omuwala tajjudde. Njagala ayingira obufumbo ng'ali 100 ku 100. Owulidde? No, tusobole okuba nga ffenna tuganyulwamu enjuyi zombi. Twesibye nnyo okusomesa abaana abawala ate abalenzi ne tubabuusa amaaso. Era mpulira ensangi zino nga mwebuuza nnyo mbu lwaki obufumbo bwa leero tebukyawangaala. Tojja kubanga osomesezzaako mwana omu gwe ate ng'obufumbo bukolwa abantu babiri, gwe n'olowooza nti obufumbo bwakutambula. Bye wasomesezza omwana omuwala, singa omwana omulenzi ye teyafunye kusomesebwa, nkakasa nga tuyinza okwesanga nga n'eby'omwana omuwala nga byatufa toge. Bombiriri bateekwa okuba nga batuuzibwa ku kitooke ekya Nakitembe kiri wa Ssenga Naggujja Lukaya. Ssenga Naggujja nsangibwa e Busega. E Busega bw'otuuka ku Petro City ng'okuba essimu yange 0750 33 4 67 ojja kuba ontuuseeko. Ssenga Naggujja nsangibwa e Masaka. E Masaka mbeerayo okuva ku Lwokutaano, Olwomukaaga, Sande, Mande, Olwokubiri. Nvaayo Olwokubiri akawungeezi, olwo ne ndyoka nzira e Kampala. Ekitegeeza nti wiikendi yonna abantu b'e Masaka munnina mu bungi. Temwegayaalira bannange, nazze eggogola byalo, nazze eggogola byalo, enzizi zaazika, enzizi zaafa. N'omukyala eyatuulanga ku luzzi abazze okukima amazzi gwe baasiŋŋaanangawo yasenguka, taliiwo. Naye mukyala oyo mukomyawo na ngalo zange, mukomyawo na ngalo zange, ate nembeera nga n'omukyala enzizi ezo nzizibukula na ngalo zange, omukyala ensulo ne ziddawo ne zitambula bulungi. Ensulo zisobola okuzibukuka nga wadde tomaze kunywa product n'emu. Abantu bangi beerimbise mu kintu ekyo, naye twesiŋŋaanye nga abakyala bajja nga bakugamba nti ssenga mu butuufu oli w'amaanyi nnyo, oli omu wekka. Wankwatako obukwasi, naye enzizi ne luzzi ne luzibukuka nti emirandira ne gikola ensonga gye nali neetaaga, ssenga oli w'amaanyi. Ekituufu si kumpaana buwanyi kyo, Allah mwebaza eyampa okumanya n'okutegeera ku nsonga eyo. Omwami keera bukeezi, omukyala wandibadde okeera bukeezi. Ennamba y'essimu eri 07 50 33 4 67. Ennamba eya MTN eya WhatsApp eri 07 8 7 88 79 39. Bamaama mbasaba abaana baffe ab'obuwala okuva ku myaka 14, myaka 14, myaka 13, tunuulira omubiri gw'ayina ne supiidi gy'aliko, osobola omumpeereza. Mulimu abaana myaka 13 naye nga ebbeere livuddeyo, nga twesiŋŋaana ng'omwana oluusi asobola okukoona akagere ku myaka 12 oba 13. Oyo naye osobola omumpeereza. Desemba ono tuli mu luwummula, temwanditudde abazadde. Mbasaba mumpeereza abaana abo ab'obuwala, abaana abo tubateeketeeke nga bakyali bato. Tubateeketeeke babeere abakyala abajjudde, baleme kubeevuma mu dda. Mujja ne mugayaala, mujja ne mutya abaana. Abaana mubatuleetere, abaana mubaleete wasenga Hajjati Nagujja Lukaya, abaana mbeere nga mbatereeza bulungi bafuuke abakyala abajjudde. Naawe omukyala ali eyo nga wali watandikako okuva emabega, ate tomanyi ngeri ki gye wagootaanamu oba tomanyi ngeri ki luzzi lwo gye lwagootaanamu, linnya bulinnya ojje wasenga Hajjati Nagujja Lukaya, oluzzi nduzibukule, emirandira giddeko, oluzzi luddemu nga abantu balweyunira okujja okulukimako amazzi nga basiimu, ng'amazzi mayonjo ate nga ensulo zifukumuka bulungi, ng'ate balina n'apatayiti eseta ku luzzi olwo. Abakyala oluzzi twalugayaalirira, owulidde? Bwe twava mu ggayaala waliwo ebintu bye twakozesa okugezaako okuleeta enzaala y'ekizaala ggumba nnungi, naye ate erudda ng'abakyala tuyinamu obuzibu bwe tufuna, naye wandi ate sizibagobaako. Naye mukeere bukeezi mujje mumanye ate engeri ki gye tuzibukula oluzzi olwo, n'obanga enkola y'ogiriko ng'ate n'oluzzi lukyasobola okugasa omwami awaka oba abaami bonna. Kitegedde? Abantu b'oku kyalo nga bakyasobola okujja ne basena amazzi, bannange, ne bajja ne basena amazzi ne baganywa ne bagafumbisa ne banyumirwa ne bagaagala. Kitegedde? Oluzzi lwo lube lwa mulembe. Oluzzi olwo bwe luba lukendedde, ntema emikutu ate nembeera nga nduzzaako n'ettaka ebbibiro eryo ne liddako, nenzizaako ebbibiro eryo, kwegamba oluzzi lwaffe ne lubanga nga tewaliiwo bikyamu bijja kubeera nga bigwa mu mazzi gaffe ago. Senga ndi omu alongoosa oluzzi olwo ne luba lwa mulembe, senga ndi omu aggyayo ekintu ate mu buvunaanyizibwa n'obeera nga ofunyeemu ky'oyagala. Pulodakiti nziina eri abaami nammwe abakyala mu buli nsonga zonna, ensonga z'amaka. Oluusi tuyinamu endwadde ezitulumbagana, mbasaba busabi mukeere bukeezi. Essimu eri 07 50 33 4 67, ate ennamba eya WhatsApp nga ya MTN 07 87 88 79 39. Eyo genda ku WhatsApp obenga ombuulira ensonga zo zonna weziri oba obuzibu we buli. Mbakuutira nti toyingira bufumbo nga tonnafuna bantu babuvunaanyizibwa kubuulira ku nsonga eyo gy'oba ogenda kuyingira. Mbeeyanzizza nnyo bassebo ne bannyabo, mwebale nnyo okumpuliriza. Naye ng'ennamba y'essimu eri 07 50 33 4 67. Musiibe bulungi bassebo ne bannyabo.